abalaba ETV baaniriza ku mukutu mwebale kulaba ETV baagala nnyo. Nsooka n'okwebaza bannayuganda bonna olw'obuwagizi bwammwe bwe mulaze ttiimu Uganda eyabadde mu Commonwealth Games ezabaddewo naye nebaza nnyo bannayuganda abana abasobodde okuwangulira Uganda emidaali ena nga muboye Moses Kipsiro yasobodde okudifendinga gold medal ye eya mitazi olukumi mukudduka mitazi emitwalo kumi 10,000 meters nga yajiwangulidde yasinzeko muna Kenya seconds 3. So Kipsiro tukwebaza olw'amaanyi ge wataddemu byonna byoyiseemu n'osobola okuleetera eggwanga lyo golodi oyo n'omukomyawo n'omuwangula omulundi ogw'okubiri. Tukwebaza nnyo Mukama Katonda akuwa obusobozi akuwa amaanyi agaddamu okukolera eggwanga lyo ebisingako awo. Wade XP mpise ku mukutu okwebaza ku lw'abalala bonna abatasobodde abatasobodde kuleeta bubaka basiimye nnyo Moses Kipsiro, webale nnyo, tukwagala nnyo. Thanks for making our country proud. Well, still nebaza n'abalala abawangudde bronze medals nga kwabaddeko Winnie Nanyondo yawangudde bronze mu misinde, then tubeerako ne ba boxers heavyweight boxers babiri nabo bawangudde medals nga kwabo kwabaddeko Mike Sekabombe ne Fazi Juma. Mwebale nnyo bannange, mwebale kolera ggwanga lyammwe, tubaagala nnyo. Mwebale kubeera bamalirivu ne mujjayo kye mwatuleetedde. Kipsiro and your team.